batwale muko speed ebyokogera ko bibadde bingi nyo nyo nga bochulira sabiti eno jetukubye mabega mwana mlenzi go baita Calvin da atataina yaina show mu kibuga Calvin yali ajaguza emyaka 11 jamaze mu industry yo kubanga bambi awereza ku TV je baita UBC njawulo baliyo erobo lyawo ne baperforminga nga kuno kwe kwaliyo wa magic tata fresh kid nawaimbi banji nyo nyo nga wochiwulira abe Uganda mubajja kwe kwaliyo omukulu gwe bayita star boss big eye era wano yo lwali okutuuka ku stage DJ yalagirwa ndowooza beko baana ne bajja mu kikapini bamulemesa okuyimba nga n'abantu bamugamba nti essaa eno big eye tosobola tuyimbira nsonga ki gye bawa kigambibwa mbu big eye muntu omuwagizi era mulungi nnyo owa NRM era nga ali proud okubeera omuwagizi we NRM ogutali musango wabula yagamba nti abantu bamulemesa okuyimba olwokuba bambi yalaga nti muntu muwagizi we NRM ogutali musango naye bambi mlemesa mtajja watu kuyimba ekivulu ky'omukulu gwe bayita Kavinda entertainer kyewaliko ennaku ezo bwoja wanatulengera n'ekiwandiiko kyewateekayo ku mukutu gwa Facebook nga weemulugunya ku nsonga ezimu ezaatuukawo ensonga ezo bw'ozikutula kutulanga gwe artist omulamba wano Uganda okubanga ebifunga ebyo ebiri political bikulumbagana kutugana byagalanga okukwononeranga gwe ekyogerako nze nti abantu nga bo tegalina okuwa bantu bannaabo eddembe kwesisabawo muwa buzibu bwonna kuba tindi omuwagizi wa NRM ndi muntu nga abantu abalala nina right of choice okubaba ne side gyembeerako so mba sira muntu akyanteerawo embeera tuuka okuŋŋamba nti kati enesaawa ya NRM okitegeera so kati aba ba NRM balina okubasumbuwa kitegeera Big Eye agamba nti abantu ba people power oboolyawo abawagizi b'ekisinde kya people power ekikulemberwa omukulu Kyagulanyi bamulemesa okuyimba era bw'atyo naye n'ategeeza nti yatiddemu oboolyawo bayinza n'okuleetera okumusangula ku sini yabakuba y'omu ku bayimbi abayimba e Uganda omuntu asibuleza akola omulimu gwe byekola omulimu gwo ali ku program kola omulimu gwo namusaddeemu okusosola kulwa kyo ekyobufuzi kyange nganze omuntu ndowooza yange omuntu si ndowooza yani ntoba yani weetegereza ensonga eyo olowooza tekikuttire musiki kaliyayo olw'okuba nti abantu bwe baba nga batandise okukola ensonga ng'ezo gwenga gwe artist tekirina ngeri gye kigenda kukosaamu kinkosezaamu nti mba nazze kkola nonnemesa okukola kati nga bwe najja ku stage ne bajja kumanya kutoona otegedde olw'okuba baagala nti topawa yeebeera eyimba otegedde naye ate nze nganza omuntu nti singa siyinza giving up ondowoozanga olw'okuba nti njagala okuba n'emirembe mu mutima omuntu ajja kunkaka atenzikirize mu kyayagala ebaye nasiina mirembe ku mutima ono yezaavugiddewa